Omukulembeze wa Tunisia afuse kasajja fuba President Kais Yidi akambuwadde akuta abalamuzi abalala 5-7 n'abagoba ku mirimu gyabwe ng'abalumiriza nti bali banguza bawedde emirimu era babiikirira nnyo n'abatujju abatirimbula eggwanga eryo. President Kais ng'asinziira ku TV mu ggwanga eryo ategeezezza nti ekiragiro kino kitandikiddewo okukola kubanga aludde ng'alabula abakulu mu nsiga eddamuzi batereeze essiga eryo naye nga tebawulira. Mubagobye mulimu n'abadde ssentebe w'akakiiko akavunaanyizibwa kulondoola emirimu gy'essiga eddamuzi Yusuf Bazuka ng'ono gye buvuddeko akakiiko ke kasooka okusatululwa gavumenti ku kiragiro ky'omukulembeze w'eggwanga eryo. President Said gye buvuddeko akakiiko kano bwe yakasatulula yategeeza nti agenda kusooka afuga essiga eddamuzi n'omukono ogw'ekyuma okutuusa ng'alimazeemu bakawukuumi. Mumbera yemu kinajjukirwa nti President Said mu ngeri y'obukambwe yasooka kusatulula Palamenti y'eggwanga eryo n'awera ne ssemateeka eggwanga kwelidukanyizibwa okumala ekiseera nga kaakano ono yasuubiza abantu nti agenda kuteekateeka akalulu ak'ekikungo ne bannansi basalewo ku ssemateeka gwe baagala okutambulirako mu ggwanga eryo nga kinasuubira okukikola omwezi ogujja. Aboluto oluvuganya gavumenti mu ggwanga lya Tunisia na buli kati bakyewuunya pulezidenti oyo olengeri gy'afugamu eggwanga ku mukono ogw'ekyuma ng'ampawo tteeka limukuba ku muko ng'ebula ssaawa busawo okutuuka ku lunaku olw'abajulizi olw'e Namugongo olukwatibwa buli nga 3 omwezi ogw'omukaaga. Abakulembeze munisipaali y'ekiraamo disitulikiti wakyuso basabye gavumenti yaako neefuule munisipaali eyo ekivuga ekyetongodde okusobola okutumbula ebyobulambuzi mu kitundu nga bwe guli ku Mecca ne Yerusalemi. Namungi Womuntu yatuuse Namugongo ng'abalamazi beteekateeka okujjukira olunaku lw'abajulizi abattibwa olw'okukkiriza kwabwe olukuzibwa buli nga 3 omwezi ogw'omukaaga. Meeya wa munisipaali y'ekira Julius Mutebi Nsubuga agambye nti gavumenti ya kuno esaana okufuula ekitundu eky'ekira ekibuga oba satellite city nga bwe kiri ku Yerusalemi ne Mecca okusobozesa abantu n'abakulembeza okuteekerateekera obulungi abalamazi abagenda nga beeyongerako buli mwaka. Twandibadde twagadde okukola ebintu bingi mu kiseera kino okuba nga twaniriza abagenyi baffe n'enteekateeka zonna naye olw'obufunda bw'ensawo n'embeera ya COVID gye tuyiseemu tetusobodde kukola bintu ebisinga bye tutera okubeera nabyo mu pulaani. Enguudo twandibadde tuzikoze bulungi nnyo naye tetusobodde kuzikola bulungi ne bannaffe oboolyawo be twandirowoozezza nti bandituyambyeko abayunga ne wakisi tebakoze kimala kulaba nti ebinnya bino tubisobola okubiziba mu kadde kano. Tutera bulijjo okufuna amaanyi ag'enjawulo okuva mu central government ng'ayita mu bitongole nga ekya Minister of Work era n'ekyayo nno okulaba nga batukwatirako ku nguudo naye ku luno batukwatiddeko kitono nnyo naye tusoomoozeddwa mu ngeri enjawulo. Meeya Nsubuga era ategeezezza nti ng'abakulembeze b'ekitundu kino basanze okusoomoozebwa ku mulundi guno olw'obungi bw'abalamazi bw'ogeraageranya ku balamazi abaagendanga e Namugongo ng'ekirwadde kya COVID-19 tekinnazinda ggwanga. Ebyo yadde nga bigenda mu maaso twagala okukubira gavumenti omulanga nti ky'ekiseera ekibuga kino ekyakira kifuulibwe akabuga akeetongodde ak'ebyobulambuzi ky'abajulizi tekigenda kuvaawo ate mu nsi yonna wano ffe tukirina ffeka abantu abattibwa olw'enzikiriza yaabwe. Tulowooza nti ng'omukulembeze ow'olwaleero ate n'atunula mu maaso nti akabuga kano kandifuuliddwa nga bw'olaba Yerusalemu nti si kaakujja mu lunaku lwa Juuni lwokka nga 3 naye oboolyawo abantu bandizze nga wano ne balambula omwezi gwonna. Namugongo abeere ne master plan tumuteeketeeke bulungi nga bwe kiri e Yerusalemu ng'ojja n'omala oba wiikisi 2 ng'oli omu otambula kubanga ebintu bingi ebikwatagana n'abajulizi ebiri ekyali wajjalaawo ebiri mu Namugongo ebiri mu kira. Wabula minisito mbezo by'obulambuzi mu ggwanga Mugara Martin ategeezezza nti bali mu nteeseganya n'abakulira enzikiriza ez'enjawulo ku ngeri gye bayinza okugaziyaamu ekitundu kino mu nsonga z'ebyobulambuzi. Naye kibadde weekiri era abantu bajja ne balambula nontodde olunaku lw'abajulizi naye n'ennaku ezongerayo bajja ne balambula naye nga still tuli mu njogereganya n'abakulembeze b'amadiini because waliwo difference between pilgrims n'abalambuzi betwandisa ba tourists so tugezaako okulaba nga bwe tukolagana ekintu ekyo kigaziya.
Ebyonga bili bityo Abalamuzi Namugongo bakedde mu kusaba okwenjawulo okwegayirira omutonzi mu bukuumi obw'amaanyi nga beteekerateekera ebikujjuko ebyenkya ku lunaku lw'abajulizi. Omusasi waffe Joel Odungu Davis ali Namugongo n'ebisingawo. Enkya leero abakristaayo ku kijjukizo ene Namugongo bakedde mu kusinza okwenjawulo nga beetegekera olunaku olw'enkya okwetaba mu kusaba ate n'okutendereza Omukama Katonda nga bajjukira abajulizi baabwe. Okusinza kuno okutandise ku ssaawa ng'emu ey'okumakya era nga kugenda kubeerawo ne ku ssaawa 7 ate okula kwa kubeerawo ku ssaawa 12 so ng'oluvannyuma baakusaba nga bayita mu kiro ekyenjawulo. Enteekateeka ey'olwaleero oluvannyuma lw'okusinza okukyagenda mu maaso, abakristaayo bagenda kwetaba mu misomo egy'enjawulo naddala abaami n'abakyala nga bagenda kubuulirwa ku nsonga ez'obufumbo n'engeri y'okukuuma amaka gaabwe, ku ngeri y'okwekuumamu nga bennyikidde mu ddiini n'ebirala ebifaanana ku ebityo, ng'ababuuliza ab'enjawulo bagenda okulemberamu okwogera kuno. Wano ku kijjukizo ky'abakristaayo okukyetooloola, ennyimba zonna ziteereddwako ezitendereza Omukama Katonda okwongera okusikiriza abantu okumanya obukulu obw'ekiseera kino ekigenda mu maaso. Twogeddeko ne Reverend Esa Obosa Kimmanje n'atugamba nti emisomo gino tegigenda kuboola myaka wadde omuntu yenna. Kungaano olwo kugendereddwamu okusomesa ebintu eby'enjawulo eri abasajja awamu n'abakazi. Terukugwira nti oba bafumbo oba basi bafumbo. Obubaka bugenda kubeera nga bukwata ku bonna. Abafumbo bujja bakwatako, abatali bafumbo bujja bakwatako, abavubuka abasajja n'abavubuka abakazi bujja bakwatako. N'olwekyo tubakubiriza okubeera mu lukungaano olwo kubanga abantu abayitiddwa abagenda okwogera gye tuli ba mugaso nnyo era bagenda twongerako ky'amaanyi. Era nyongero kugamba abantu nti waliwo abafere abayagala okujja ku bantu ssente bagenda bafunira amazzi ago. Oli bw'akusaba ssente dduka zambwa omuviire oyabeera mufere. Ebyokwerinda biri guluguru era birungi. Ebbugumu lyeyongedde mu bakristaayo wano obutafaananako ng'ennaku ezaasoose nga abamu ku balamazi abayongedde okujja wano tutegeddeko nti kaakati bayingidde mu 10 oluvannyuma n'ebingi ebirala ebyatuuse mu kyekikeesezo olwaleero. Cross BSFM, Dungu Davis, Namugongo. Ekibinja ky'Abalamazi Abakatoliki okuva mu ssaza ly'Ekereziya ya Katolika ery'e Masaka abakunukiriza mu 8 abamaze ennaku 5 nga batambuza bigere batuuse ku kigwa ky'abajulizi Namugongo. Abalamazi bano wabula abafunyemu ekyekango nga banaatera okutuuka wa boda boda abadde ku misinde egyayiriyiri bw'atomeddemu ku balamazi n'addusibwa mu ddwaliro ng'ali mu mbeera mbi. Edward Tomusange Kayinja. Owulirira bino ng'abalamazi bano bonna 8 abavudde e Masaka nga bano baasimbula okuva ku lutikka ekitoovu mu kiro ky'olwomukaaga nga 28 omwezi oguwedde batuuse ku kiggwa ky'abajulizi e Namugongo ng'ekibinja ky'abannamasaka ekisoose okutuuka e Namugongo kituuse ku ssaawa 10:15 nga bukya ate ekisembyeyo kituuse ku ssaawa 12:40 ez'okumakya era abantu abamu basobodde okwetaba mu ssappule gye basanze ng'egenda mu maaso mu bazirika. Ekibinja ky'abalamazi bano bannamasaka nga tekinnasitula kuva e Nalukolongo mu bakateyamba we kyasiibye baasoose mu misa ekulembeddwamu Father Deusdedit Nsaali ow'ekaliiro ng'ono naye omu ku basaseridoote 17 abaatambuza ebigere abali mu kibinja kino abaavudde e Masaka. Era misa oluwedde olwo ne batambula ku ssaawa 6:20 mu ttumbi okutuusa lwe batuuse e Namugongo nga bukya. Wabula abalamazi bano ab'e Masaka bafunyemu ekyekango bwe babadde batuuka wakati wa Lugogo ne Nakawa owa bodaboda n'atomera omu ku balamazi addusiddwa mu ddwaliro ng'embeera si nnungi. Okusinziira ku yakulembeddemu abalamazi bano Romano Serwangi, omulamazi yatomeddwa bodaboda kawala ak'emyaka 13 nga kavudde mu palishi ye Makuukuulu kyokka ategeezezza nti tannamanya ddwaliro omulamazi ono poliisi gy'emututte wabula ng'agezezzaako okunoonyereza n'okumanya amannya ge. Olwaleero e Namugongo wagenda kubeerayo misa ey'oluganda ku ssaawa 2 ez'ekiro nga misa eno egenda kukulemberwamu abasaseredooti n'abalamazi abavudde Masaka nga olunaku olw'enkya lwe lunaku bulijjo olulindirirwa olw'abajulizi. Tomusange Kayinja ku CBS Masaka City.
kumanya obuvuno obuddo obwe dembelio tonyigirizibwa dembelio elio obwe bange dembelio aktusipa kunana habo mouthwash okukuma kamwa kunga kayonjo senyesa nana habo mouthwash oziza manyo okulwala okunyenyera nokuvamu side side nana tumukomeza omuchupe mpya enyigidwa mu ekigambo nana wansine mu mbirizi kakasa nto yalambiddwa bwato gwe bakuguza asangibwa mu pharmacy ne supermarket zonna yawandisibwa National Drug Authority Sako Sahara Mchuzi Mix Akanzali Akawe mbazo obu omyo obu sukurumu Ngabaline Sahara Tangawizi Tea Amajani agawa chaiwo edekende Ombaka wa parliamenti yenalondeddwa ku kakiiko ka parliamenti aine dembo okulekulira olw'ensonga ez'enjawulo nga munnamateeka Jackson Musoke bwannyonnyola Akawaido namba 9 aka constitution kikaletawo committees zino za parliamenti Era committees zino zirondebwa ku ntandikwa ya nga bakamala okulonda ba MPs parliament yepya ebeyingidde mu parliament so committees ezo bwe zirondebwa omuntu alondebwa ku komite eyo abasuubirwa oba abalina okukola emyaka gibeera emyaka ebiri n'ekitundu gyamala ku komite eyo then ne baddamu ne balonda omuntu yenna abeera ku komite asikirizibwa okulizayininga naye ate singa oba abalizayininze oba abavuddeko kiba kizibu nnyo ate okuddamu okulondebwa baba balinda emyaka gy'ebiri n'ekitundu egiyitawo then ne balyoka bakola ki then oba osobola okuddamu n'olondebwa kakiiko akalala naye ng'ebiseera ebisinga emyaka ebiri n'ekitundu giba girina kuyitawo ne bakulonda ku komiti endala oba omuntu omulala ku komiti okusinziira ku byoba oyisimula ku byoba experience ne byoba osobodde okukola abasinga abalonda ku komitiiz ezo okusinziira ku experience zaabwe n'obuyigirize bwabwe mu mbeera eyo Polisi mu disitulikiti y'e Mayuge ng'eri wamu n'abeebyokwerinda abalala mu bitundu by'e Bugweri bazudde ensawo za sementi esukka mu lukaaga ezibadde zibbiddwa ku loole nga zireetebwa e Kampala okuva ku factory ya sementi eya Tororo n'ezikwekebwa mu kabuga ak'eyiduudi mu disitulikiti y'eIganga. Omuduumizi wa poliisi e Mayuge Bashiru Shiriba agambye nti sementi ono azuuliddwa mu kikwekweto ekikoleddwa poliisi ng'eri wamu n'ebitongole ebirala eby'ebyokwerinda ekitandikidde mu bitundu by'e Musita y'e Mayuge. Afande Shiriba agambye nti bamaze okunyweza omugoba wa loole eyabaddeko sementi ono ng'emujja Tororo okumuleeta mu kibuga Kampala ababuulira ebisingawo. Waliwo eyabadde asaabaza sementi okuva e Tororo ng'amutwala e Kampala amanya tetujoba oluvannyuma yasangiddwa steering ye ng'asibiddwako n'empingo n'atugamba mbu yafunye ababbi nga babadde mu uniform za poliisi ne bamubba ku sementi oyo obusawo lukaaga nkaaga mu mukaaga yenayina ne bamutifula ne bamugyako ne bamutwala era ne bamusiba ku steering emmotoka twagisanze mu siita awo bwabadde budde bwa kumakya kusanga 12 driver ye ne tumukwata ye dereva ng'amannya ge poliisi ekyagasirikidde agambye nti ababbi baamuzingiriza emasu emusita ne bamusibira emiguwa ku steering y'emmotoka olwo ne batikula sementi yenna ne bamutwala Amawulire g'ebyemizannyo mu mawulire gaffe agacya basafama gakutuusibwako modernity amajaani agalimu eddekende omuli agakisubi tangawizi ne vanilla wanywedde kacayi ka modernity akawomu gasange mu maduuka ne supamaketi zonna modernity your best choice Omuzanyo wa timu y'egwanga y'omuzanyo ogw'okubaka ya Ukraine's Peace Proskovia aweredwa engule y'omuzanyo asinze okuteeba goli nyingi mu ligi y'abanywera eya Bungereza eya Vitality Super League eya Gilbert Golden Shot Award. Peace Proskovia era nga ye kapiteni wa Ukraine's omupiira ogw'ensimbi akuchangira mu klabu ya Sarri Storms era okutuuka ku kkula lino atebye goolo 8-5-3 okuva mu mizanyo 20. Ono omugatte akasusa emipiira 9-6 Mugoro na atebako goro 8-5-3 ngabye bitundu 9-15 ku buli 10. Mu mbeera yemu muna Uganda mulala Mary Nuba wa club ya Lifebrat Lightning naye amalidde mu bifo 5 bisooka mu basinze okuteeba goole nnyingi nga mipiira 13 atebye mu goolo 5-6 okuva mu mipiira 6-29 jakasusemo goro nga bibitundu 8-9 ku buli 10. Guno mulundi gwa kubiri ogwo muddiringanwa nga bana Uganda bawangula engule eno nga Mary Nuba yawangula omwaka ogwedde 2021 bwe yateeba goro 8-9.
Peace Proskovia era londeddwa ku timu ya bazanyo musanva basinze okukola obulungi mu ligi ya Vitality Super League eyebongereza. Abazanyi bombiriri Peace Proskovia ne Merino ba bayitiddwa ku timu ya gwange ya Shikrens elimu kwete kila tekila empaka za Commonwealth Games ezigenda okubera Birmingham mu Bungereza omwezi ogujjogo musanvu omwaka guno. Nga tugenda mugebweru soko jukire bino nga bikutusibwako Yugachi Poultry Breeders abalina emmere y'enkoko ey'omulembe ezikuza obulungi. Olwalire nnaku z'omwezi bbiri omwezi ogw'omukaaga Sebaseka omwaka 2022. Olunaku luno mu nsi nnyingi lukuzibwanga lwanjawulo era lwakuwummula ate nga lwaweebwa abakozi okunnyukako ng'obudde bukyali ssaawa mukaaga ez'omutuntu ng'abakozi badda eka. Olunaku luno olwatuumwa Leave the Office Early Day lwatandikira mu Amerika okukuzibwa nga lwatandikibwawo omukyala omulwanirizi w'eddembe ly'abakozi Laura Stark okumanyisa ensi nti omukozi asobola okukola emirimu emingi mu budde obutono singa akimanya nti olumaliriza ati waddembe okudda eka. Kawefe huo mchalo ono yava mu ibala bingi mu Amerika ne Bulaya. Kampuni nyingi zayongera ku magoba gezali zikola olw'abakozi okukozesa amaanyi amangi banyuke ng'obudde bukyali batere bagende ku mirimu emirala nga tebunnaziba. Agavuda mukunoonyereza wano ku Chabasa Fama gagano. Mu mawulire ag'empona, poliisi ekutte omusajja akedde okuwulugumya essimu ng'agisabye muyambe ekwate President wa Amerika Joe Biden yemuggalire. Poliisi mu kibuga Pinellas eky'omusaza Florida ya Amerika ekedde kukwata musajja mukuru ajukubidde ku simu ekubwako abafunye obuzibu obutalinda ng'agitegeeza nti obuzibu obutalinda bwafunye bwetaaga kusooka kugalira President Biden kubanga muzi wa misango lukulwe. Poliisi etegeezezza nti omusajja oyo ensonga emuviiriddeko okukuba essimu ez'olulekereke ayagala Amerika eyimbule omusajja omuyaga El Chapo Guzman mu kkomera ly'e Colorado gye yasibirwa mu kifo kye muteekebwemu President Biden. Bannaffe amawulire ag'essaawa eno kangamalirize mu bufunze. Ng'ebula ssaawa busaawa okutuuka ku lunaku olw'abajulizi olw'e Namugongo, abakulembeze mu munisipaali y'ekiraamo disitulikiti wa Kiso basabye gavumenti yaako n'efuule munisipaali y'ekira ekibuga ekyetongodde okusobola okutumbula ebyobulambuzi mu kitundu ekyo nga bwe guli ku bibuga Mecca ne Yerusalemi. Abalamazi Namugongo bakedde mu kusaba okwenjawulo okukwegayirira Katonda wakati mu bukuumi obw'amaanyi nga beeteekerateekera ebikujjuko ebinaabawuna ku lw'enkya ku lunaku lw'abajulizi. Omukulembeze wa Tunisia President Kais Saied afuuse kasajja fuba akutte abalamuzi 5-7 n'abasibira ebyabwe n'abafulumya essiga eddamuzi ng'alumiriza nti bali banguzi abawedde emirimu era babiikirira n'abatujju abatirimbula eggwanga eryo. Bannaffe ag'essaawa eno bwe gatyo bwe gagenze, sigala naffe ku CBS FM ey'obujjajja. Nze Joshua Musaasizi Nsubuga agunde gundo omuteregga.